ekitongole ekivunaanyizibwa okubunyisa amasannyalaze mu ggwanga UMEME nejebuli eno kikyagenda maaso n'omulimu ogwakiweebwa era olabira bino abatuuze eruuka akadde konna bakuwona ekizikiza okusinziira ku UMEME gavumenti yakuteeka obumbi obusoba 36 mu nteekateeka z'okubunyisa amasannyalaze mu bitundu bya Uganda naddala ebyo ebyesudde ebibuga wano minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka Ruth Nankabirwa w'asinzidde n'alaga enteekateeka nga bwe ziyimiridde. We can't finish the power we have. At peak, we use 700 megawatts out of 1,268. So that means we have to work on the distribution network. We also have to increase customers. Minister agamba nti bazze bafuna okusoomoozebwa mu nsonga z'amasannyalaze omuli abantu abayungibwa ku masannyalaze mu ngeri emenya amateeka wabula kino kya kukomezebwa mu bwangu. Njagala kubalabula. Eteka naliyisizzaamu mu cabinet the amendment bill to the Electricity Act 1999 twataddemu stringent measures to deal with the vandals manyi nti mu parliament mugenda kumpagira. Nankabirwa agamba nti okunoonyereza kwalina kulaga nti abakozi ba UMEME bennyini benyigira butereevu mu bubbi bw'amasannyalaze nga bakolagana ne bakamyufu wabula si baakubaganya. Tutunulire bannaffe abatuyitamu nga basala waya zaffe twetegereza abakozi abo oluusi abaziteekayo simanyi lwaki mutwe gwange mwekiri nti omuntu wa bulijjo ayinza okutya okukwata ku masannyalaze ago olwekyo abatuwanikira waya mwe ba first suspects. Alaze nga biwaliwo etteeka erijja ku nsonga y'obubbi bw'amasannyalaze era lya kukwata abo bonna abalemedde muze guno. Bracing Nshaho nga yakiikidde ssenkulu wa UMEME asibye abatuuze okukwatagana obutereevu n'ekitongole ekivunaanyizibwa okubunyisa amasannyalaze UMEME okubanguyiza empeereza. Vandals are taking conductors. These conductors are being used for purposes of making aluminium pans for cooking. And beyond that, you find that they are also siphoning the oil from transformers for purposes of welding and so on and so forth. UMEME yatandika okuyunga abantu ku masannyalaze mu nteekateeka ya gavumenti gye yaleeta ey'obwereere era we butuukidde leero ng'abantu asoba 27 be bakayungibwa ku masannyalaze. Titus Jemba, BBS Telefina, Ageesigika.